Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II awaddeyo entambula y'okumazzi ery'essaza ly'e Buvuma okuyambako ku ntambula enzibu naddala ku bizinga eby'enjawulo ebisangibwa mu Buvuma. Entambula eno Kabaka agikwasizza abaami be ng'ayita mu Katikkiro we. Bw'abadde akwasa abantu entambula ey'amaato ku mbuga y'e Nairambi e Buvuma, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga agambye nti mu myaka 3 omuteregga gy'abaddeko asiimye entambula eweebwe abantu b'eno okwanguyirwa ku ntambula. Amaato gano gajja kuyamba okutalaaga ebizinga byonna. Omukulembeze yenna asaana okutuuka ku bantu bakulembera eyo mu bitundu byabwe ne kimuyamba okutegeerera ddala embeera abantu abo gye babeeramu. Katikkiro Mayiga agasseeko nti abantu b'oku bizinga balina okwongeramu amaanyi mu kulwanyisa obulwadde bwa siriimu n'abasaba bakwatireko Kabaka kubanga ye munyeenye y'okulwanyisa akawuka ka siriimu wano ku lukalu lwa Africa. We tutuukidde mu kujaguza emyaka 3 nga Kabaka Mutebi ali ku Namulondo, aba UNAIDS bazze bo bennyini wano mu Uganda ne bamusaba era naye n'asiima okubeera emmunyenye mu kulwanyisa mukenenya si mu Uganda n'amawanga agatwetoolodde naye mu ssemazinga wa Afrika yonna. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Joseph Kawuki ye asiimye nnyo bannabuvuma olw'enkolagana ennungi eriwo wakati w'abantu ab'enjawulo abasangibwa mu ssaza lino n'abo abeesitula mu nkola ey'emirimu. Mbowa Michael Wamala Mbuubi asabye aba Buganda Land Board wamu ne Namulondo Investment okuvaayo okulungamya ku bwannannyini bw'ettaka okutudde embuga essaza Buvuma wamu n'embuga z'amagombolola ezimu ng'aba gavumenti eyawakati baazeefunza. Omubaka wa Parliament owa Buvuma Robert Migadde Ndugwa asaba abantu ba Kabaka okukumya obwa ssemugayaavu wabula bakole ebitwala amaka gaabwe mu maaso n'asaba Katikkiro alambike ku nsonga z'endaga butonde. Ye Adrian Bale Ssentebe wa disitulikiti y'e Buvuma asabye Obwakabaka bubakkirize bafune liizi ku ttaka ly'Obwakabaka basobole okukolerako emirimu gyabwe. Amagombolola okuli Ssaabawaali Bwema mu Myuka Bugaya be bakwasiddwa amaato so nga abaami b'eggombolola zonna 5 ezikola essaza lino bakwasiddwa pikipiki okuyambako mu nkola y'emirimu gya Ssaabasajja.